Ate ku okufa kw'omukulu Aponye nga kukyatadde abakungu mu gavumenti ku bunkenke olw'okubanga waliwo ababadde batambuza emirimu gyabwe nabo omuli n'omukyala First Lady muyite Janet Kataha Museveni ate kyaddaaki bwino omulala azuse mu kunoonyereza okusinziira ku bantu ab'enjawulo bagenze ne bakuba emmeeza ne bagamba nti ekituufu kiri nti lwaki aba NRM bafa baggwawo naye nga okufa kuno kulimuko amakona ekibuzo ne kijja nti buli azaafa azze afa nga mukaaga ndozowulira nga mukaaga era omwana n'akugirayo aka screenshot nga kunnyonnyola n'akugamba nti tujjukira nga mukaaga meyi omukulu jaja ichuli naye yasobola okuva mu bulamu obwenseno tukijjukira ekyo ate nga mukaaga omukulu omwezi oguwedde ogwa June omukulu kato lubwama naye yasobola okuva mu bulamu obwenseno kati muguno omwezi ate omukulu ono ogwa July amanyiddwa nga Aponye naye yagudde ku kabenje okukakana nga teyasima tuse era bafiiridde ku olwo oluguudo lw'e Kabale olw'entungamo olwo eryekkubo eryo bwe bafiiridde naye nga abadde n'ebintu biyitirivu nnyo naye nga abamu okusinziira ku bisaculeti nga bagamba nti omukulu ono abadde akolera Janet Museveni enkyadde musajja we wa mukono gwe ogwa ddyo omukulu ono Aponye naye nga kyekibuzo ekiri mu mmeeza naye nga buli omu yeebuza ani addako mu mwezi ogwa August nga mukaaga PROJOURN Media bintu bya bunkenke.